Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka Banga Obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira ekwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka Wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate olw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda Wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo takkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza sawa ebisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunaagwera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu kakiiko aka Galaxy ezitudde mu kitangaala. Saba tukole ekikkowe ekya bulamu ng'oyinza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza oba obutamanya era mu kamwa oyinza ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya oyinza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza oyinza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo oliize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ttukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kyo ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangebwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti, Tubalamusizzaako abaagalwa. Tuyogerera mu bumu mu bubaka buno bwe tubaweereza nga tuyita mu muwaatwa ogw'ekitangaala gwe tuyitamu mu kadde kano. Abaagalwa, mu bwetengeredde waliwo obukkakkamu wakati oba obusirifu wakati w'ekikkoowe ekiyingira n'ekifuluma. Obusirifu buno oba obwetengeredde mu ntegeera yammwe gye butuula. Buli w'obeera bumu wamu n'amaanyi ago kikuyamba okuyingiwala mu maanyi ge gamu. Twala akadde okole enkola zino wammanga. Yingiza omukka mu nnyindo. Wuliriza, pause, oba opoozingemukko nga oyingiza omukka omale okkirize omukka ate gukufulumemu. Owulirize obusirifu obuli wakati w'ebikkoowe byo. Leka okomewo mu kifuba kyo ne mu kiwato kyo. Abaagalwa, buli w'ogoberera oluyimba luno olw'ekikkoowe ekifuluma n'ekiyingira, omwagalwa, n'oteeka essira ku bwetengeredde obuli wakati w'ebikkoowe ebyo, omwagalwa, wandirowooza nti kiriŋŋanga mwana ali ku kyesuubo, nga buli we yeesuuba agenda mu mpewo, n'asobola okubeera nga apoozingamu mu mpewo ate n'amala n'akomawo wansi n'addayo waggulu mu mpewo nga bwe yeesuuba ku kyesuubo ekyo. Abagalwa, buli w'oteeka essira mu kadde ako wakati w'ekikkoowe ekiyingira oba wakati w'ebikkoowe n'omanya nti tewaliiwo kibeerawo mu kadde ako, otegeera nti ke kadde ak'okuyimirira mu bwetengeredde akakuyamba okusobola okubeera nga oyambazibwa entegeera enzijuvu. Buli w'obeera bumu wamu n'akadde ako ak'obusirifu n'okkakkanira mu kadde ako munda era n'osobola okubeera nga ofuga n'osobola okubeera ng'ofuga emisuwa gyo n'engeri gye gikola. Omwagalwa, mu bwangu ddala osobola okuzuula obusirifu obwo obuli Mu kadde nga tossa mu ngeri yonna, era n'owuliriza empulira eyo ey'ekikoowe ekyo nga ekkakkanyiziddwa. Kino kikuyamba okusobola okubeera nga ofuuka omukkakkamu era ow'eddembe mu kifo ekyo eky'ekikula kyo ekya nnamaddala munda, mu kifo ekyo ky'osobola okubeera ng'owummuliramu okuva mu bikweraliikiriza, ekifo ekyo ky'osobola okubeera nga ojjukira kiki eky'omuwendo nga totaddeemu maanyi, ekifo ekyo ky'osobola okubeera nga owuliriza ekikula kyo eky'obutukuvu bwo obutakoma obwa nnamaddala nate. Ky'ekifo ky'osobola okubeera nga weesolosaamu entegeera yo, n'oggula oluggi lw'entegeera yo ey'omunda, n'osanga entegeera empya ey'ekikula kyo nga eweereza obulamu bwo. Omwagalwa, n'ojjukizibwa wa w'olina okubeera nga oteeka essira okusobola okubeera nga owa omukisa obulamu bwo. Buli kino buli w'onaakikola buli lunaku, n'obeera omulabi ku biki byonna ebiyingira mu nda yo, nga mwe muli obubaka, ebirowoozo, ebiragiro, bye weetaaga n'ebyo by'oyaayaanira. Abaagalwa, kino kikuleetera akafaano oba kye muyita filter. Akafaano kano katandika okubeera nga kakuwa obwerufu okulaba biki ebiri mu bintu byonna, mu bubaka bw'oyingiza, ebirowoozo by'olina n'ebyo byonna by'oyaayaanira. Kitegeera era n'otegeera nti osaanidde okubeera nga owa ekitiibwa wa gy'oteeka essira, era n'osobola okubeera nga ofumiitiriza ku buli mbeera yonna nga tonnaba kubeera nga ojaŋŋanga oba ng'ogiddamu. Kino kitundutundu ku bumu obukugattaganya wamu na buli kintu kyonna, n'omanya amagezi agakuyamba okusobola okubeera nga olondawo essimu mu kadde akatuufu, okugiggyako n'okugiteekako, era n'osobola okubeera nga osenvula mu lugendo lwo olukutwala ku mutendera oguddako, era n'ofuna akadde eri ggwe kennyini, n'otandika okubeera nga olabirira omubiri gwo okuyita mu lunaku bw'oba oyiseemu. Abaagalwa, waliwo ebintu bingi nnyo ebiyagala obudde bwo, ebintu ebyo nga oluusi obeera tobitadde mu kafaano, obeera tobifilterinze. Gwe kennyini weesanga nga buli kiseera weeteekako olubengo, era kino ne kikuwugula okuva eri amazima go amasukkulumu ge weetaaga, n'ebiki ebyo bye weetaaga, n'ebikolwa by'olina okubeera ng'okola. Kino ne kikuleetera okubeera nga ofiirwa wa gy'olina okubeera ng'oteeka essira ku lw'obuweereza bwo obusukkulumu. Nga newankubadde oyinza okubeera n'ebirowoozo bingi mu lunaku lwo, nga tolina kadde kuwummulamu oba kusirikako, abagalwa, mu kadde kano w'ofuna akadde n'osirikako, kijja kukuweereza ku lw'obulungi bw'obusukkulumu. Funayo akadde osirikeko. Obutonzi bwonna buli w'osirika butandika okubeera nga bwezza bujja eri ekiruubirirwa kyo, ekiruubirirwa kyo eky'okusenvula olugendo lwo n'okuddiza okweddiza amaanyi g'obulamu bwo, okubeera bumu wamu n'amazima go ag'omunda, okugattaganya amaanyi go ag'ensalawo yo. Kitegera buli w'obeera bumu wamu n'obulamu bwo, ebintu bitandika okubeera nga byetereeza, era n'otandika okubeera nga olaba ebintu mu ngeri ennyangu, era ne kikuyamba okusobola okubeera nga otegeera eby'omuwendo n'ebitali bya muwendo. Kino kiteekako ssenga w'omutima gwo okusobola okubeera nga aliikirizibwa omwoyo wo, era kino ne kikuyamba okusobola okubeera nga ova mu bbanga ery'obwavu lunkupe. Kino kikulaakulanya empulizo zo ku lw'obumalirivu bwo obw'okwerabirira, n'otandika okubeera nga owanga obulamu mu ngeri eyo gye weetaaga, mu mazima go ne biki bye weetaaga, mu ngeri eyo esobola okubeera nga ofuna ebyo byonna bye weetaaga eri obulamu bwo, nga tofiiriddwa ggwe na kubeera ng'oli bumu wamu n'ennamuziga y'omutima gwo. Abaagalwa, kino kye bayita okufuna obwetengeredde mu ndaayo, yo inner balance gye tuzze tuyogerangako. Buli w'obeera bumu n'ebbanga erikutuddemu, kye kikuyamba okusobola okubeera nga owanirira obwerufu eri ggwe kennyini, era ne kikuyamba okusobola okubeera nga oyingira munda, ng'ate ne kikuyamba n'okubeera nga olabirira n'abalala. Obulamu bwo bukyuka era bufuuka bwangu. Buli wabeerawo ebintu ebigenda mu maaso eri obulamu bwo mu ngeri ey'obutonzi, kino kiyamba buli kintu kyonna okusobola okubeera nga kikwesigamako, kubanga obeera bumu wamu n'ebikolwa ebyo eby'obumalirivu nga tofiiriddwa nsalawo oyo ya munda. Omwagalwa, ojja kutegeera akadde ak'okwesoolayo kanabeera katuuse, ofune akadde oyimirire era okomewo mu bwetengeredde obwo, obuuke okomewo mu bulamu bujjuvu mu bw'omuyiika bwo. Kitegera kasita osalawo okubeera nga otambulira mu kuyaayaana okwo okw'okubeera bumu n'okwebonga kw'obulamu, era n'osobola okubeera nga weebonga bumu n'abalala ng'okozesa amayengo go ag'essanyu, n'osanga amakubo agakuleetera okuseka mu biki by'okola, era ne kikuyamba okusobola okubeera nga oleeta ensa eri abalala n'obukkakkamu eri ggwe kennyini. Abaagalwa, kino kikuyamba okubeera nga ofuuka mukama w'obulamu bwo. Buli w'oyingira eri okuluŋŋamizibwa okutudde mu ndaayo okw'olunaku lwo okwa buli lunaku, weebuuze nti kuno kutuukiridde? Nedda, naye wabeerawo okukomezebwawo mu biro ebyo n'okusanga okwebonga kw'obulamu. Bwe kiri, okwebonga kuno okw'obulamu kwe kukuwa empulira ey'eddembe n'obukakkamu mu ndaayo ne mu biro ebyo ebibeera ebikakanyavu, kubanga oba osobodde okubeera nga osanga obusirifu mu ndaayo n'otonda obwetengeredde. Kino kikuyamba okusobola okubeera nga oteeka essira ku ebyo eby'omuwendo n'okola n'ebikolwa ebyo eby'omuwendo era ebyensa. Leka ggwe kennyini oteebereze kiki kye kisobola okubeera nga obeera nga oli mu busirifu, nga oli bumu wamu n'ennamuziga y'omutima gwo, n'osobola okubeera nga okolagana wamu ne bulamu, ofune empulira ey'eddembe ey'obulongo bwo, era obeere endabirwamu y'obulongo bwo obutukuvu obukutuddemu. Omanye engeri gy'osobola okubeera nga weerabirira, era n'okumanya engeri gy'osobola okubeera nga okomyawo obwetengeredde bw'essanyu lyo mu ndaayo. Kino kye kikuyamba okusobola okubeera nga oyimirira bwantoogo okukola ebyo ebikuyimiriza mu busirifu obwo mu ngeri enyangu, era ebyo byonna ebibadde bisika omuguwa wamu naawo bitandika okubeera nga bigwa butaka, n'osanga ebbanga ery'okubeera nga buli kiseera oyimirira mu bbanga eryo ery'obusirifu erikutuddemu. Abaagalwa, kuno kwe kukaaba kw'ensi eri ggwe okulondawo ebbanga eryo ery'okubeera nga weeriikiririza nga weeyagala nga ggwe, kubanga kino kye kigenda okubeera nga kiwa amaanyi obulamu bwo n'okubeera nga osaka obwetengeredde mu ndaayo ate obuyamba ebitonde ebirala. Yeffe akakiiko aka galaxy ezitudde mu kitangaala, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda. Ne Mama Namugereka Bango Bwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.